Maama, kekulabyeko maama. Ennaku yange guddeko. Eh, maama, n'ekibeera nze nakyo kyaki? Ah, ekindesesa ekibeera kino. Omanye engeri gy'ebiri ebyensasagge. Bwabaawo eki. Maama, naawe ekibeera tolina kujja nakyo. Sooka olinde, Ate bwaba mu nsasagge. Ate wulira bwabaawo ekiriwo kyonna. Nze nyambala bino ebigoye ne mba ng'omulalu. Ne nsobola okuyita ku bantu. Ah, kati maama tokyusa. Kati maama, maama omanye ekikumpisiza. Ndi omukazi ewaka maama namukunyonyolako. Mukazi mukambwe. Ankuba n'okunkuba. Akukuba? Eh, ankuba. Ng'atandika atya okukuba? Ankuba sagambako. Sagambako nti omukazi ankuba. Bulijjo mbadde nga maama obadde nga tompulira byengamba kitegeeza maama obadde nga mbiwulira. Ah, mbadde mbiwulira naye kaakati nze ndowooza tammanyi tantegeera. Ah, kati maama kyekikumpisiza. Maama biri ebiteego kyabirina. Ebiteego kyasindikira Ah, ah, abantu. ebiteka byonna bivaako kubanga byali kumpi yagala na kutwala abaana bange ne mbivaako n'ofuna omuntu eyakolera bw'ati ne bivaawo. Kati maama okyayinamu eri Naye embeera. kati nze kennyini kennyini nze nsobola okukyemalira. Maama, okyayina eri embeera eyo ey'okubeera ng'oli okyafu. Si. Totawaana na kubuuza. Kati maama, akakazi njagala okantugire. Kukatuga butuzi. Kukatuga butuzi. Njagala okantugire. Era essaawa zino wano we tuli kino ekikomera kyange maama. Ye lwaki tojjangako wange maama? Okimanyi Maama naawe. obulira mu kyalo maama. Ah, si kubula naye mbeera mu kyalo. Kati maama, Ate ne bato bo olaba bantawaanya. kino ekino ekikomera. Wewange sooka olabe. Sooka olabe nazimba. Wazimba. Nazimba. Kati maama, wano wano olaba si wange. Wa mukazi yampasa bwewasa. Naye kakati njagala akazi okatugye maama nsi mwana wo. Kituufu. Eh, Kati wano wano olina okusigazaawo. Eh, nikusigazaawo maama. Nikusigazaawo kuba nange ssebo mbonyeebonye. Mukazi ambonyaabonyezza ebbanga kakati. Njagala okatuge. Nsigaze wano ewantu nga wange ate sikalinamu na mwana. Genda kaya okwoza ngoye. Tobala budde maama. Ekyo ngenda kikolako mu ddakiika eki. Maama kantugire. Emu. Njagala otuukeyo. Eh. Oba okakuba jjinja ku mutwe maama wali mukambwe ki Ate ky'otaakola. tekinneetagisa mukuba. Nga wakubanga banneyiba. Tekinneetagisa Ni mukuba. maama ng'ossa abantu bangi. Ono yekka yana yana kudda wakutawanye. Naye anti kati gwe omanye enkola yange ate gwe onneewozesa. Kati maama gendayo yingira kali akoza ngoye yingirayo kakwatewo katuge okakuba jjinja ku mutwe kafa. Ekyo kindekere. Maama genda nze ndi wano wekamala okufa ng'ojja ng'ojja genda. Ekyo kindekere. Eh, genda okatuge bw'omala okukatuga Sirika. ate sizo njogera ki genda maama ajja kukatuga tekamanyi buli kyankuba naye kakafe sigaze enju yingi genda naka sigaze. Ah, maama simugambe nti akazi kali lubuto ayaya naye kasita akeeze agenda akatuge. Abeena. Ani? Nze. Gwani? Eno. Ani? Abaffe. Nze oli mukambwe. Ha, maama ayingidde. Ha, kati ateeka kuba ng'ali mu katuka katuge katuge maama kasawo kambonyabonyeza nnyo alabika ali mu katuka ayingidde. Ha, mulinde wano ayingidde. Eh, olina lubuto? Olwagaza ki? Kirabika wano nzize nawo kyamu. Eh, otulabyeko. Eh, genda. Tabufu wa mutwe. Mukazi mukombo olina lubuto. Atakamuleka naye yalazeewo. Okamaze maama okatuza otya ejjinja ku mutwe Sooka olinde. ate kiki Ebintu binsobera. bitya Nkabala bange kali lubuto. kali lubuto. Ate nkalaba. Nkalaba okugamba nigwe tofa ku bya maama wafunamu ddi ekisa Nkalaba ng'akantu. tofa ku bya lubuto maama okase. Mbadde sokase. Anti mbadde nkomyewo nseeke njogere naawe. Ngamba ki Anti kaba kamera kale nerabidde kale kale nerabidde okugamba nti kali lubuto iwe tutubuuza binda tewabuuza. Ngenda kikola naye mbadde nja kuba nzisa abantu babiri. Gwe batte gwe batte ate kati maama toyagala nsigaze waka. Toyagala nsigaze waka maama? Oyagala mbeere nga kaabirira buli kiseera maama sirina wakusula, sirina wakusula. Oli ow'omunda talina musango. Kati omanyi engeri gye kandabyeko. Kayinza obutanneeraliikirira nnyo. Kati gw'obadde ovaayo kagambye ki? Aa nze nkagambye nti wano kirabika wano nzize wakyamu. Kati ogenda kuddayo bw'oyingira voti tobuuza. Bino ebisa bikunyonyola. Nkimanyi. Kati ddayo kukubireka ku nkola bw'oyingira kagwire wummulako. Ekikola. Ekyo naawe obuzannyo bwange. Ati kati buzannyo bwo naye obusoose bikulemye. Anti nkubulidde ensonga. Badde nkatidde lwa lubuto. Maama. Ndi mwana wo. Ddayo. Leeta otokoowa. Ddayo. Ddamu bwe kajja leero. Kafumba kati ngedda. Kakwate. Katuke. Kakwate katuke. Totya. Gwe mama nkumanyi. Nkwesiga. Ati se se se. Ate tebangako kukinyumiza yenna. Kubanga bw'oli binyumya wano ku kyalo, omanya oliba ondeetedde obuzibu. Anyumiza. Kubanga nayagala dda kafe. Era alina okukatuka. Akatte, akatte wano nsigazeewo. Abaka gaabo. Gaabo omukazi ankubira omwo, ankola buli kimu ky'ayagala kati kafe. Nsigazeewo. Kyawasizaamu ekijuujulu ate kirinayo gye kiri. Bannange, ate ani? Nga. Omukazi ono olwaleero ankuddeko. Aha! Omanyi lwe nava wano nga wampita omulogo. Okimanyi nga wampita omulogo? Kiki ky'oyagala? Nga wampita omulogo. Kiki ky'oyagala wano eno? Kyekwani, kyekwani oyagala ki wano? Oyagala ki wano eno? Oyagala ki? Ye lwaki totambula n'otambula n'ogenda n'onvira? Komawo wano eno, komawo muzunza obulogo, muzunza obulogo. Oyagala ki? Onoonya ki? Kiki ky'onoonya? Kiki ky'onoonya? Kimbulire ky'onjagaza. Kiki ky'oyagala? Oyagala ki? Oyagala ki? Oyagala ki? Oyagala ki? Oyagala ki? Kiki ky'oyagala? Oyagala ki? Kiki ky'oyagala? Oyagala ki? Ngenda kukuleetera poliisi. Oyagala ki? Yita wano otambule ogende. Yita wano otambule ogende. Yanguwa. Yanguwa genda omukazi omukulu bajja bazuula. Oyagala ki? Oyagala ki? Okusooka oyagala ki? Wazze dda wano ng'ozunga kati obadde onoonya ki? Onoonya ki omulundi omulala onoonya ki? Onoonya ki? Nja kukubira enyo. Tokomangawo wano omulundi omulala. Kakibeere ki ekibeera kikuzinze. Siddangamu ne nkulabako wano eno. Toyogera na ky'oyagala ozunga. Onkubye naye ky'ogenda okulaba ojja kukiraba. Onkubye! Onkubye! Naye ogenda kukiraba. Ndowooza nze ompita mmere. Amaanyi gonna gonna gondaze. Ogenda kiraba ggwe. Kyagala ki ekikazi? Maama nnyaba nzaala. Omukazi anfuukidde omukazi. Bw'agenda bw'adda kati agenda kudda omulundi omulala. Wabula ngenda kitemera emiggo. Kakikomewo omulundi omulala. Ate eno ndagawa. Ano omwana ajoga bannange. Nankuba. Maama. Maama, ndowooza leero kati okakubye n'okatuga. Manyi kagambwe, manyi kasobola olwanamu naye kyemanyi kalolayo okakubye n'okakwata kale katono maama kene kakuyita. Oteeka kuba ng'osooze kasamba n'okazero n'okamanyi okunkuba naye gwe nkumanyi. Nze siri musanyufu n'aka n'akamu. Kikyadde. Oli omukazi mpologoma. Omanyi omukazi kyankoze? Olugoma kukoze eki? Omukazi ankubye nze nazena olaba bwe nfaanana. Sembadde bino kuba byekoze kubuza. Akukubye. Ate kati omukazi amazzi ne geyate oba yeetegese amazzi agabadde mu kadomola gabadde gookya. Tokikubye enduulu nenzija nenkutaasa. Tomusse omukazi. Nze omukazi omukulu nkuba enduulu. Tomusse. Ate musse nkugambye anemye. Naye kati maama nawe ng'okubeera muddala bw'otyo kati kwata essimu genda genda amasaka golo wakulabye. Jangu nje sooka ojje maama. Maama, maama, kisobola nnyo n'owunga n'okuwunga. Omukazi ankubye n'engoye mbadde nzeerabye. Maama genda todda. Todda kino sikumanyi nawe tomanyi. Ate sooka ogende, tujja byogera kujja kujja. Genda maama. Maama yagweramu ddala. Nabadde manyi maama gwendeese ono leero akakazi akatta. Kati banaye omukazi ngenda mugamba kitabanga ntegedde, tabanga ntegedde, naye kasita teyeyanjudde nti nze gwazaala. Kati ate nyina ogendayo, nyina osooka nenzirayo nendaba ekiriyo. Banange.